Ochali mukwano gwange mulabi mulungi walutimbo olwa waka bwetu butya atambudde mpolo mpolo olunaku olwaleero okwongera okubanga twekenneenya omulimu ogutambula okuvaako mu nsi ez'enjawulo. Leka tugendeo kati mu bisenge by'amakolero g'entalo munywanyi okubanga twekenneenya ekibadde waliri munda mu ggwanga erya Ukraine emmundu gyetuuse okubanga evuga ebyannamaddala abasajja b'eggwanga le Russia ne batuuka n'okubaako ekitundu kya Zelensky mukwano gwange kyebawambye andi kati okuwamba n'okweza ebitundu eby'eggwanga lya Ukraine agwafuuse mulimu kwegamba ogubeera ku menu ya buli lunaku munda mu ggwanga lya Russia nga kwegamba buli kawungeezi balina okulipootinga leero muwambye ebitundu bimeka bibadde bisatu byebirwa bitugattako ki nti kino nekino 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 leero muwambye ebitundu bimeka tuwambye ekitundu kimu kyekirwa kino nekino nekino so nti abasajja nkiddamu baagufudde nga mulimu eyo task it's a daily task okulaba nti babaako ekitundu eky'eggwanga lya Ukraine akibayina okubanga banja eri musajja mukulu Vladimir Putin bamutegeeze nti mukama waffe ebimu ku bitundu byo sebo bye watutuma okuzza ku Russia munnange tusobodde okubanga tukomyawo kino ebimu ku bitundu byo mu Donetsk mu Zaporizhia mu Kharkiv yonna tusobodde okubanga tukomezawo kino nti aya basi mwebale kati katugende mu ddwaniro olyoko tegere kivudde mukwano gwange mu nsiitaano y'abakirimaanyi ng'abasajja ab'eggwanga lya Russia bagezaako okubanga balipootinga zatsi ezibadde mu bikwekweto lwakiri basobodde okubanga bakola ku magye ag'omusajja mukulu Zelensky wano wetulabidde ekitundu kibayita Dalna ye ekitundu ekyo kisanga mu bitundu eby'e Donbas ebadde sukwadi ya magye ga Russia Battle Group South etuuse okubanga bweyeti mukwano gwange ekonkona konkona enono tuso kubanga ekonkona konkona abasajja bano nkubuliddeko mukwano abeggwanga erimanyiddwa nga erya Ukraine eno Battle Group South yetuso kubanga bwete etugumbula abajasi 38 mu basatu baggwanga erimanyiddwa nga ya Ukraine babalese batiddwa oluvannyuma olugezaako kubanga batonda ukiremya eri abasajja abarashya mu baleme kubanga bawambe ekitundu kino ekya Dalneye abasajja bano abeggwanga lya Ukraine basitukiddemu n'ebyuma omuli n'enkola y'Omungereza zihawiza wamu n'enkola y'omusajja Omumerika Atlale Ganze naye nga mpetirivu ku zino abasajja ab'eggwanga lya Russia basobodde okubanga basesebbula amagye ag'eggwanga lya Russia batugamba mu kuwamba ekitundu eky'eddaluneye ekiri wali mu Donetsk People's Republic akizze nga bagezaako okwagala okubanga lwakire abongera okusalako amatwale aga Donetsk People's Republic ogajja mu mikono gyonna egy'eggwanga lya Ukraine okakasa nti okunula kw'ekitundu ekyo mukwano gwe kulabwako embeera bwetu bwekyagenda maaso n'okubanga etambula gye butuukidde olwaleero nga kaweefube akolebwa amagye ga Zelensky okwongera okubanga banyweza ebitundu byabwe so ng'ate n'abasajja ab'eggwanga lya Russia bongera okubanga bakola kaweefube w'okulaba engeri gye basobola okubanga lwakiri batwalamu ebitundu bino byonna Battle Group North ekibinja ky'amagye ag'eggwanga lya Russia kino nayo kisobodde okubanga kifaafagana n'amagye ag'eggwanga erya Ukraine era wetulabidde tanka bbiri eza Ukraine zino ng'abasajja basobodde okubanga bazisaanyaawo tuli kati mu bitundu eby'ekalikevu gye tulabidde Battle Group North ng'efaafagana ne giri omusajja Zelensky anti ye Zelensky yayungudde brigade ey'okutaano n'eryokereta Border Guard Detachment wamu ne Border Guard Service mu matwale gambanga Lebedevuka Kazashiya Lopani ebyo nojja bisanga mu bendobendo ery'e Kharkiv abasajja bakulu gye badde bagezaako okubanga beetwala entatinda tubadde tuli abasajja ne batugamba kituufu tanka bbiri zo zikubiddwa Amadi Combat Vehicles 11 zikubiddwa D30 Hawiza ebaddemu nayo bweyeti mukwano gwange ekubiddwa twogera ku ddwaniro nga bwe libadde mu matwale ag'obuvanjuba obw'eggwanga erya Ukraine bwe tutuuse ku kibinja ky'amagye ga Russia Battle Group West eno mu kugisaba accountability etubuulire mwe gye mulwanidde ki ekibaddeyo abasajja batuuse wansi ne batunnyonnyola batugambye wakati mu kubagana n'amagye ag'eggwanga erya Ukraine naddala ekibinja eky'28 eky'enkaagamu ebisatu n'ekibinja ekya 10-16 ezo mechanized brigades wabaddewo ekibinja ekya 10-19 eyo territorial defense brigade
ebibinja ebyo bakubaganye nabyo mu kitundu ekimanyiddwa nga ekye Kupiansky Zagorizovo Gulushikovka mu matwale era age Kharkiv. Ebitundu gamba nga Krasnaya Liman wano wonna wabadde omukwano gwange ensi itaano ebadde ya nnamaddala. Akati no wakati mu kubagana okufaananyeeko bwe kutyo wotegeredde nga waakiri waliwo ebitundu ebirala. Omusajja omulasha ebyatandise okubanga atakulatakula ebyatandise okugezaako okubanga mukwano gwange atunuulidde ne Lisa George ng'ayagala nabyo okutuuka okubanga mukwano gwange abyeddiza. Naye temwerabira bannange omwaka gutambudde 2024 atannafuna kyapa okuva mu bannaffe aba Ever Right Real Estate ebyaddala neebuuza ki ky'onootunyumiza ky'ojje mu 2024. Ebyapa byammwe gye biri mugende mubiggyeyo. Bukadde 6-5 ffe nga tukusimba ttaka wali eryeggaluga. Obukadde 2-5 tukusimbe ettaka wali eri mukwano gwange Nkowe. Ate obukadde 6 Kannyanda n'obukadde 5 ku Masaka Road okulira na University ey'Enkozi. Ebyapa webiri mujje mbisayiningire yaffeesi zaffe ziri ku Entebbe Road nga ku ludda e Kasenye. Awo jjo okusanga ba Ever Right Real Estate bakabijja mu nsonga zino mukwano gwange ez'ebyettaka. Yes, babeere nga batuyamba ku nsonga nga bw'ozitegedde. Yeetayo okkolero ng'omwaka tegunnaggwako ne discount baagituwadde. Buli omu osobola okuba n'ekyapa ky'emitweto w'okitegedde munywanyi. Kale bwe kiba ng'okitegedde ekyo ekyaba Ever Right Real Estate, leka tumale okubanga tuddayo. Abarashe bakubye Anclaw AN Electronic Warfare Station zibadde 2, bakubye Field Ammunition Depot zibadde 4. Ebyo nabyo byonna bibala ebituweereddwa bannaffe aba Battle Group West ey'amajja g'eggwanga erya Russia. Then oluvannyuma twagala okubanga tufuna accountability y'eddwaniro okuva mu Battle Group South, bano batubuulidde ne batugamba nti naffe tubadde mulimu ogw'amaanyi ogw'okufaafaagana n'amagye ga Zelensky gw'olabaako. Era bano batubuulidde nti okusingira ddala babadde bakubagana n'ekibinja ekyataano mu mukaaga eyo Motorized Infantry Brigade, ekyasatu mu ebisatu n'ekyataano mu ebina ezo Mechanized Brigades. Awo ne bakubaganira ekyoluvunnaya Severski Voroliobovka Doshinoye Kurahovo, ebyo byonna biri mu ttwale erya Donetsk People's Republic. Abasajja bakulu batugamba ekibinja amagye ga Ukraine ekyana mu omukaaga eyo Air Mobile Brigade eno bagisindise esobole okubanga eyamba ku bibinja biri, era yo nti neetondawo resistance ebadde y'amaanyi ddala neegezaako okukyankalanya amagye ag'eggwanga erya Russia. Wabula gye biggweredde nga nayo etandise okubanga bwayokyo mukwano gwange epondooka mpolampola. Abasajja ne balyoka ne bagitwalaganya mbirimbiri nga ne nabugye mukwano gwange si mufungize. Ne tugenda mu Battle Group Center, nakyo kibinja ky'amagye ag'eggwanga erya Russia, tuwa accountability yakyo y'olunaku wagye balwanidde. Bano batugambye nti esi itaano gye babaddemu ebadde n'ekibinja ky'amagye ga Zelensky eky'8-8 eyebeera Jaguar Brigade wamu n'ekibinja ekyasatumu ebitaano Marine Infantry Brigade. Bakubaganidde mukwano gwange gwatugoberera mu bitundu gamba nga Deshenskoye, Olyanakovo, Dimitrovo, Sokoyari, ebitundu gamba nga Gorodovka. Era ne batugamba bano balina ekitundu kye batunuulidde obudde buno naye nga kibadde kikyali ku nkingibadde bakyali ku nkingenkingeze. Ekitundu kino kibayita Ulyanovka nga baagala okuba nga bakiwamba, naye nti amagye ag'eggwanga erya Ukraine alwakiri gabadde gakyabalemeseza. Lyeddwaniro bwetyo mukwano gwe nga bwe libadde olunaku olwaleero, gye tulabidde ng'omurasha atuuse okuba nga awamba ddala naye ne bamuggya mu ngalo z'omusajja amanyiddwa nga Volodymyr Zelensky. Weebale okuba ng'okyatambudde ne Kaus TV.